mu mawulire ge tuyinawo Red Zone TV kwali bali kubanga okyagoberera ensonga za Akireo Kivumbi ono nga y'omu kubakulira security eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. General Gaddafi ono nga naye ali ku tiimu ey'ebyokwerinda eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, n'omulala amanyiddwa nga Wakabi Smart ono nga ye driver eyali avuga tiimu ey'ebyokwerinda era eby'ekibiina ekya National Unity Platform. Naddala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wetwogerera ebintu byongedde okubanga bikalubamu mu kooti etuula e Masaka. Ensonga zongedde okubanga ate zijjamu obubadi obutali bwa bulijjo. General Gaddafi, Akireo Kivumbi, Wakabi Smart n'abamu ku baana abalala naddala bano abasatu abakwatibwa naddala ku misango emijweteke bye babateekako gwampuliriza. Embeera wetwogerera si nnungi yadde eddakiika n'emu oluvannyuma lw'okuba nti kooti etandise okubaako obundoliindoli bwezannyira naddala mu musango guno. Ababaddeyo era abagoberedde emboozi obwedda ze tukuwa emisana ku mitimbagano egy'enjawulo naddala gwazzaagoberera emikutu gyaffe gyonna kwe tusinzira okubanga ate tukutuusaako ensonga mu kkooti olunaku olwaleero. Bano bonna baleeteddwa. Wakabi Smart ono nga driver, Akireo Kivumbi ono nga yakulira ebyokwerinda ebya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. General Gaddafi Mugumya ono naye nga ali ku tiimu eya security eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bano bonna babateekako omusango ogusinga okuba ogw'omutawaana ennyo. Omusango baguyita aggravated robbery. Mbu omusango ogwo guba gutegeeza nti wabba naye nga wabbisa mundu, wabbisa biso n'ebintu ebirala ebyobulabe ebifaanana bwe bityo. Kyokka bano ng'omusango gwe baba basibako mbu baakuba bannamawulire e Masaka mu kuziika Pascal ensasagge mu gyejjukira omukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga, Abedi Bwanika, ensasagge gye baateekawo akakodyo ke baali baagala okukozesa babeere nga batambaala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuteekawo obunkenke n'embeera endala ebintu ebitaatambulanga bwe baali babibaze oba oliawo. Wetwogerera nga kigambibwa nti bano abaami okuli Mathias Mpuuga, okuli omusajja amanyiddwa nga Abedi Bwanika bagambibwa okuba nti nabo bali emabega wa bino. Era omulamuzi aleeteddwa omulundi ogwaleero, omulundi guno olunaku olwaleero, kigambibwa nti ono omulamuzi abadde yaakava ndowooza mu kutendekebwa nga ne byasala tabitegeera bulungi nnyo. Eyatambudde naffe ndowooza obitegeera bulungi nnyo kuba emikutu mingi gwe tusinzira okubanga tukutuusaako. Kakati ekigenda mu maaso okusinzira kubamu ku bannamateeka ababadde balondoola ensonga eno nga bw'ogenda okulaba mu katambi, bavuddeyo ne bategeeza abalamuzi akabadi ke baliko kakumakinga sure nti emboozi gye walaba etambulira ku Ssegirinya Muhammad y'emboozi gye baagala oba oliawo etambulire ku baana bano okuli General Gaddafi, Wakabi Smart ne Akireo Kivumbi, kubanga omusango gwe babavunaana obujulizi bugambibwa okuba nti bwababuze. Oluvannyuma lw'obujulizi okubabula, omulamuzi ategeezezza oba puliida w'abano ategeezezza nti bakizudde ng'ekigendererwa ekya gavumenti eya General Yoweri Kaguta Museveni eky'abalamuzi oba oliawo ne ba Mathias Mpuuga abali emabega w'emisango gino kyekigendererwa ekikulu. Baagala bano basaavinga obusibe. Bakimanyi bulungi nnyo amateeka tegabakwata, tewaliwo bujulizi bubaluma, tewaliwo musango guliwo gwe bayinza kubanga bayimirirako, wabula ekigendererwa kya kumakinga sure nti bano basaavinga obusibe. Njagala kuwa munnamateeka ono era akoowodde n'ategeeza nti gwe munnayuganda yenna agoberera ensonga zino bino olina okubiyingiramu kubanga tebisusse ku nsonga z'amateeka. Beetaaga kye bayita people power oba amaanyi g'abantu gabeere nga gayingira mu mboozi eno, gabeere nga gayingira mu nsonga eno okwongera okulabisa ani ali emabega wa bino n'okukola ekyo kyennyini kyozze ng'omanyi gwazza tugoberera nga bw'omanyi amaanyi g'abantu kiki kye gasobola okubeera nga gakola. Omu ku bannamateeka abali mu musango guno bw'ati bw'ategeezeza ku nsonga zino bwe twamufunye mawulire n'adde nnyina okugakuwa emabega kaawo, wabula nga bw'omanyi ebitatambula bulungi waliwo ebiguddewaawo ne tasobola kubanga tukuweereza. Naye ebigambo bya munnamateeka ali mu nsonga zino njagala mbikuwa oluvannyuma nzije ate tubeere nga tweyongerayo. Kyetwazudde kyekkomera ly'e Masaka abannabyabufuzi babateekako ku musango gumu. Abantu bonna abavuga babateeka aggravated robbery gye bali bamaze emyaka 5 myaka 7 ndowooza kyekigendererwa ekyokuba nti ne bano basaavinga obusibe nga tebanaana kuwoza. Kyekiwaki gwogamba otya nti akasimu kogamba ke babbira mu lujjudde ak'emitwalo 15-20 n'ogamba nti oli yakozesa kyambe n'akasweta akakiragala nti ebyo bigenda kutwalira okusukka omwaka omulamba okuba nti otandika okukozesa bw'ogamba nti bakola ki babibba. So kiri very clear ngera bwe tubuulidde kooti guno omusango gwa byabufuzi kagenderere era kakati gaye mukiraba bonna be bakwata bakuumi ba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga n'omu teyali
nakumpi na kuziika okwo ekigendererwa kiri very clear. Watu basobola namuleetako obujulizi nti yaliyo mu kuziika. Tuli mu bagamba bw'onaaleeta fayiro bwe tujja okuchallenginga omusango wateekako omu ataaliwo nene fayiro yennyini bagikwese. Tubabuuza fayiro eri Kampala, fayiro eri Kampala. Baleete fayiro mu Nnambiro. Era wano fe ogwaffe tugukoze era tugenda maaso tukole nga bannamateeka. Naye eddoboozi ly'abantu kirabika lituuse okukola ki? Okuvaayo. Kubanga ffe eddembe tuwolereza ddembe ly'abantu. Kale ate people power gye baagala ejje kubanga be babasiba lwaki? Lwa people power. So tukubiriza omuwabi wa gavumenti aleme kuleeta basemakadde balala bamusonga mu ki? Olunwe. Ave mu byobufuzi ajje mu mateeka. Kansomuizi tulabenga omulamuzi alina amagezi gabawadde ogw'okusaba. Ebyo twabikola anti abasibe bagamba tebaagala gobazze mubiri nti ate katutereka kakalo ka kooti omale weeks 2 nga n'omulamuzi tewali wano kubanga tukitegeddeko omulamuzi omu abaddewo ne kati ali mu transfer. Twabadde tukaayana nti Masaka waliyo omulamuzi omu wasaana abalamuzi abana. Tesobodde kooti kuwulira abantu bamalayo emyaka 8. Naye n'omulamuzi omu abaddewo kaakati naye bamutransferinze. Kati bail application ogenda giteeka waani watali mulamuzi. Abasibe kwe kugamba naffe nga bannamateeka twagala tuwoze olwaleero kuba tutumanya abajulizi tebabalina tumanye oba twejjeereza oba bagutusingisa kuba tutakasa tebalina bujulizi kubeezaawo musango guno. Kwe kusaba kwaffe. Kanso kivudde ku kyokulaba ng'oli abadde junior kusinziira ku bigambo byo. Baleese omuntu atasobola kuddamu oli beyeeyama. Kuba ono senior woli instructions azijja ku oli kati ye bw'ajja tayinza kwongerako. So kagendere baleete junior ali awo eyakajja namba lujega nga kyakayiga azze ku statement emu. Ffenna wano tuzze eggwanga lyonna liri wano. Tulina law firms 8 kati wazaweze ne 12 eziri lwedde. Law firms yoteekayo bail application mugenda ziraba 12 zaagala kukola kintu kimu kulaba nti bano bajjeno waba jeno bakiikirwa nga baki nga bajjeno okulaba nti banunulwa. Naye n'oleeta ono seti n'ereeta ono so ndowooza kibadde kigenderere kooti yabagamba luli mukomyewo fayiro mwanguye okulaba ntitugenda mu maaso. Kati eyeeya mukomyawo fayiro eno okugenda mu maaso n'omusango asindise junior ye atayinza kwongerako ku nsonga eyo era bali mu kukola bulipo. Lwaki babikola? Ekigendererwa si kyakuwozesa bano. Ekigendererwa kyabwe kyakusaavinga busibe ng'abalala baliyo emyaka 4, 5, 6, 8 nga tebawozesebwanga. Gavumenti ennaku zino kati esiba abantu nga tebawozesezza. Ekusaavingisa obusibe nga tekuwozesezza oluvannyuma neevaayo negamba nti omusango teguliiwo. Bayinza n'okukiyita gye bayita nole prosecute naye nga gw'omaze okusaavinga obusibe obanga n'akalulu akajja kanako ke batagetinga nga kamaze okuggwa. Tetuzzaako kuteekawo mbeera. Ekisooka tugenda gendebwa mukama waabwe. Ebigere bye tujja wano tusibira wa bodo. Kiri kye mbagambye nti wayagala basereka makadde abalala tusibira wa DPP. Ekisooka DPP twamubuuza nti guno omusango ng'obujulizi bwe tufunye mwagwagravetinga. Tumubuuze nti bujulizi ki bw'olina ku fayiro obujja omusango guno ku simple robbery ne gwa gwandibaddewo n'ogufuula aggravated. Ekyokubiri lwaki fayiro aganyo giweereza e Masaka egende maaso n'okukola ki n'okuwulirwa kuba bano bo balemereddwa era ebigere bino bisibira wa DPP. Mubuuza bibuuzo ebyo oba talina ntambula egireeta Masaka tujja gireeta fayiro tujja muyambako fayiro ejje wano okuwoza kutandike ne fayiro ennyini gye tulina okweyambisa okulaba ntugenda mu maaso ne bail application.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako. Jangu kusomere ku ddua okubeda nedda eddua zaabaawo, eddua zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde kwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.